Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, the elected president of Uganda, ate ayugumiza ekibuga Mayuge bw'abadde ng'ava ku mukolo gw'okuwerekera taata wa mukwano gwaffe eyatuvudde ku maaso munnange. His Excellency, the elected president of Uganda, abantu ate mulowooza tebamusaliddeeko mukubo nga bamugamba nedda pulezidenti, ntulina okubuuzaako pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, tulina omubuuzaako era bannange abantu bajjidde ddala mu kkubo okwaniriza omulungi omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Oyo ne pulezidenti waffe omulungi abadde alina obugambo obulungi bwe yabeetikidde, naye obugambo abawadde weewaawo libadde essanyu jjereere, bannayuganda bajjidde ddala mu bungi okujja okubuuza ku pulezidenti waffe. Mwebale nnyo mwenna baganda baffe, mikwano gyaffe abazze mu bungi bwe mutyo okubuuza ku Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine. Twesiimye nnyo okuba nammwe, twesiimidde ddala era tusaba tutambule bwe tutyo. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, omulungi waffe, pulezidenti waffe, omulwanyi waffe, omukuumi waffe, bw'atyo bw'alabise bannayuganda bamulaze essanyu, bannayuganda bamulaze omukwano, bannayuganda bamulaze okwagala, okwagala okw'amaanyi kuno kwe tulaba kugenda mu maaso. Bannange tuli basiimu nnyo bannayuganda mikwano gyaffe, mwebale kwagala His Excellence, mwebale kumuwa maanyi, mwebale kumuwa Bible era mwebale kumwesiga. Bannange obwesigwa bulungi naffe kye kituwa amaanyi era kye kitukeepinga nga tutambula. Tweyanza nnyo, tulina pulezidenti His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine mu bitundu ebyo bye nnakifuma Wakiso Busiro gye tubadde nga tubirekera maama wa mukwano gwaffe Safina, era n'okomuledi munaffe yaviirwako maama we era nga pulezidenti obubaka bwe bubadde bulungi. Era bw'oba ogomba abantu bintu bino bibagambe ng'ebituufu so singa ebigambo bya Bobi, bagambe ng'abagamba amazima kubanga gano ge mazima. Abampuliza tebampuliza kubanze nsinga okufaanana obulungi oba kubanze nasinga okusoma, naye kubanga mbagamba amazima naawe owa bodi osobola okugabagamba. Ate nabagamba bano abakulembeze bakozi bammwe, ffe be mulonda tuli bakozi bammwe, mwe babosa abatuufu. So oluvannyuma lw'okugenda n'onnonda n'onteeka mu kifo ekyo, oninako obuyinza kikumi ku kikumi okungamba nti ssebo twagala kino kino kye kirina okukolebwa, kino tewakikoze mu linnya lyaffe. Buli kye tukola twetekayo ensi olabanga abakikola mu linnya lyammwe, naye nga kituufu tuba tukikoze mu linnya lyammwe. Kiri eri mmwe okutukolinga apo. Temukkiriza muntu yenna bajja ku mulamwa. Yes, muwulira obutabanguko, muwulira okubeera disappointed, okubeera mu feeyo, ebyo tebibajja ku mulamwa. Omulabe waffe omutuufu ye Museveni, bana balala bonna akozesa bakozese. Omulabe ye Museveni. Ate ne Museveni nze mwamba gamba nti naye si ye mulabe. Omulabe kyekyo ekibi kyakiikirira. Tabaka tuli kimanyi ne Museveni bwakeera ku makya ne yeenenya n'agamba ndekedde okunyigiriza bannayuganda, sigenda kuddamu kubba ssente za muwa musulu, sigenda kuddamu batemula. Tuyinza n'omusonyiwa? So tukyawe ekibi Museveni kyakiikirira. Bano banita mongo bonna Museveni akozesa bakozese. Mwamulira yabuddeyo jjo mu buswavu n'agamba nti yeebaza abakulembeze b'amadiini okuvaayo okuvumirira enguzi. Kwega Museveni yeefula nti naye kati akkiriziganya n'abakulembeze b'amadiini okuvumirira enguzi. Naye nga Museveni omu tanaweza wiiki ng'avuddeyo n'awaana Anita Among n'atugamba tumuveeko, tetwogera ku muli wa nguzi, temwogera ku bantu babba gavumenti, kubanga ababba gavumenti abo bakolera abazungu. Abaogamba ku speaker of parliament ngabbye obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente abo bakolera abazungu, muve ku Anita Among. Era n'agenda maaso n'amuwaana nti Anita Among yamukolera omulimu mungi ng'amuleetera abantu okuva mu opposition ng'abasikayo ng'abagula. Kati yazze ng'ate alaga nti avumirira nguzi. So mbasaba mwetegerere baganda bange, ensonga lwaki Katonda amaliza nga tukubanka kasa nzikiriza mutima gwange nti buli kimu kibaawo kubanka Katonda asazeewo. Tusinkana n'olwaleero tusinkanye
wade tusinga nye lwanaku netu veyo nububaka buno nafe twalo ovunanyizwa tububunye wonna banange muri kulwa mwe tuli kulwa fe bana Uganda echinzi za mamanyi timwe namu agula woda amaso mwe namu abo katemwe chalindibwa kechokera da ensonga lwaki temuulira bwe banchaza ku zi radio ezo nene bachaza abantu nga omulimu gwabwe kuvunza linya kyagulanyi bajja kujja babagame indi n'abafu bajja kujja bingi nnyo nenjagalo bategeza baganda bange bwoyimirira ku mazima ne Katonda yimirira naawe ate ne bajja jabo bonna bayimirira naawe yensonga lwaki abamukufu tukyali balamu yensonga lwaki baganda bafa bali makomera tebanagwamu maanyi olunaku lwaleero babalakidde kati basala amagezi okubagabata naye nga tebaswadde olwedde okukuumira abaana babandi abo mu makomera ogw'omusango era twagugulawo dda mu kkooti y'ensi yonna tubabanja tetugenda kukyusa bigambo byaffe basema ne banyabo tetugenda kuva ku kigambo ekyasokera dda kye twajja nga tubagamba tife twajja ng'omujiji kujjako nakyemalira Museveni ne babbi banne baakozesa abali mu NRM n'abattu n'ababunye ebibiina ebirala byonna byonna era tukyali ku mulamu ogwo era tetugenda kuvaako era mbasaba mbeere ku mulamu ogwo basebo ne banyabo omulabe ye Museveni n'ebikolwa bye mbasaba ngamba waggulu tunywerere ku kye tukkiririzaamu ekirooto kyaffe kiyinza okufaanana ng'ekiri wala naye mutunule ebitundu ebibunye Africa nga just enako ntono nnyo eziise Muganda affe Sonko ne mukwano gwe babadde mukomera bali myaka gyaffe kati president wa Senegal sawa zino ali myaka gyange bamusiba mukomera ne batulumu tulugunya baba mukomera nge buli ennaku kumi okugenda mukulonda nga nakyemalira waayo alowooza nti amaliza okubba akalulu konakona tosobola kusirwaza bantu kuba tosobola bagula bonna sente nyingi ze baba bamu bagenda kujja bagule abamu kummwe babogeze ebirimi naye njagala obbaka kasandi bwe mwenayimirira ku mazima tujja kuwangula muyimirire ku mazima ekyobugagga kye tulina ge mazima kubanga luno olutalo luli wakati wa mazima n'obulimba luli wakati w'obwerufu n'obukuusa luno olutalo lwa mazima mubeere ba mazima muyimirire ku mazima ate amazima agaddala si bana bagamba ekyamazima nkyetaagayo ku ssente gabeere mazima gennyini agatali magule agatali gaakugula Safina nkusabira munnange Mukama akugumye ne famire yo yonna ento okusomozebwa kungi nnyo nga bannoobo tujja kubaawo bwe tusobodde nenga bomanyi tovunanyizibwa bungi nnyo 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 tugende maaso bugenzi maaso nga tulwana tugobe nakyemalira awo Uganda egenda tweyagaza bwe tuligoba Museveni gye tulageyo maaso mirembe myerere kubanga tujja kuba tugize ensi yaffe abakulembeze bajja kuba bakolera kubisanyusa bantu tewali baawo omuntu nga ffe tukulemera alikwata mukono gwe mu ssente z'amuwa musolo n'agenderawo ne bwali baani ekyo tekigenda kubeerawo tewali bamuntu gwe bagenda kusiba mukomera nga tawozeseddwa ng'ekimusibiza kubanga tawagira ono ekyo tekigenda kubeerawo tewali muntu yenna kabeere vice president kabeere minisita agenda kubba mabaati gagenda gayina genda mbanaku mumuleke agenderawo ne bw'olibeera sipiika wa paliamenti ku mulembe gwaffe n'okwata ku ssente z'abantu tetugenda kukuwolereza oba olina kubeera na mukomera kyetubagamba kati nga tujja okubasaba obuwagizi kyetujja okukola era kyetujja okuyimirirako era alikivaako yenna aliba avudde ku mugendo naye alikimirirako ne bw'alibanga sinze mumuwagire temunindanga kujja bagamba nti ono ali ku mazima ono atali mubyerabirenga mmwe temunindanga ku radio kubanga nezi radio ezimu tebajja kundeeta temunindanga ku TV amazima mugamanyi ekibaluma mukimanyi mukimugambenga mwetegerere baganda bange tetumanyi bbanga mukama lyatuwa nga tuli fenna naye buli bbanga lyatuwa mba
mbanja galamba charging namwe mugende nga muri bachagulanye kuwanga nange mnako emyaka mitono nyo nange na ina malasi gange ngakakome linalinga gwe so temukiriza gano masuti pati satisa namwe musani de namwe muri bagezi mwetegerere mubere banansi enzi yamwe Tumagena chikusomesa musomero kubaka dine musomero bageza kopa somesa Ebiba siruwaza chovola ba political education Bamu jau chovola bebi afai bikuata konsia febitufu Babi jau so mwete gerele baganda bangi Obo ndabye obato ndabye njagala mbewa nungwa kakasizante Oinobu inza kuhusi oinobu inza kumukule mbezeo Oyo emu pio muina kobu inza abo bakozi ba mwe Uganda ya mwe temuina yonsi ndala yona Temulinda mbela kubatusa kugenda kola kwa kadama kuwanga nguka mwansi ya mwe tubele wano tulanile nsi ya fe kuwanga wano tuzalidua edane kwa tubatufude wano wibarugendo tuzika mwema lenye kumpuliza basebo nebanyabo sabasaja kabaka wanga Prayers, Mr. President. Biaka, sebo onanebo, President, sebo kirize mkwanjuli romsa jono. Biaka, oliwa. Biaka, mkusaba oje. Mkwanjule mumasobo mkulembeze. Nakulabieko, nebo vanga, tulso wote kubera wo. Biaka, Mwetaga olienambe muwange isabaje so Mr. President sala kwa ajili ya msajjo atambula nganonya akarulu oyo oyo hapa akwaga nyo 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 obulamu bwe bonna chiwede kale msajja mukatuli chi Noge mazima abampuliza tebampuliza kubanze singo fana nubulunji bakubanze na singo kusoma ne kubanga mbagamba mazima nao wabodo sobolo kaba gamba atenda bagamba bana bakulembeze bakozi bamwe febe mulonda tuli bakozi bamwe meba bosa abatufu so luvanyuma rogena nononda nonteka mkifo echo oninako obu yinza chikumi kuchikumi Okunga matisebo twagala kino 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 kolebwa kino tewachikoze muri nyali yaffe buli chetukola tuweteka yesero labanga abachikola muri nyali yamwe nenga kitufu tubatu chikoze muri nyali yamwe kiri eri mwe okutukolinga app temukiriza mutu ena bajja kumulama yes muri lwo butabanguko muri lwo kubera disappointed kubera mufeyo ebyo tebajja kumulama omulabe waffe omutufu ye Museveni bana balabo nakoze saba koze se Omulabe ye Museveni Atene Museveni Nze mwamba gamba Ntina ye Siye Omulabe Omulabe cheche chibicha achikirira Tabakatu ichuma njine Museveni wakeda kumacha Neyene nyana gama Ndekeda ukunyigiriza bana Uganda Sigenda kudamu kubasende za mua musuru Sigenda kudamu batemula Tuinza no muso nyiwa So tuchawe chibi Museveni chachikirira Bano banita mongo bona Museveni akoze saba koze se mwamulira yabudeyo jo mu buswavu na gamba nti yebaza abakulembeze mama dini okuvayo okuvumirira enguzi kwega Museveni efula tinaye kati abo akiriziganya ne bana na abakulembeze mama dini okuvumirira enguzi nenga Museveni omutana weza wiki ngavudeyo na wananita mongo na tugama tumuveko Tetogera kumuli wanguzi, temogera kubantu ba government, kubanga aba government abo bakolera abazungu. Aba ogamba ku speaker parliament, ngabbi obuumbi no buumbi bwa senti. Abo bakolera abazungu, muve kwa Anita Mongo. Era na agenda maso na muwana ndio Anita Mongo yamukolera omulimu mungi nga amuletera abantu okuva mu opposition nga abasikayo nga abakula. Kati yaze ngatalaga nti avumiri yanguzi. So mbasaba mwetegerere baganda bangi. Fe
ensonga lwaki Katonda amaliza nga tukubanka kasa nzikiriza mutima gwange nti buli kimu kibaawo kubanka Katonda asazeewo tusinkana n'olwaleero tusinkanye wadde tusinkanye lwanaku ne tuveewo n'obubaka buno naffe twale obuvunaanyizibwa tububunye wonna banange muli ku lwammwe tuli ku lwaffe bannayuganda ekinzizaamu amaanyi ti mwenna mwaggulawo dda amaaso mwenna mwabuuka temukyalimbibwa kyekisookera ddala ensonga lwaki temuwulira bwe bankyaza ku ziradiyo ezo nene bakyaza abantu nga omulimu gwabwe kuvunza linnya Kyagulanyi bajja kujja babagambe ndya n'abafu bajja kujja bingi nnyo ne njagala obategeeza baganda bange bw'oyimirira ku mazima ne Katonda ayimirira naawe ate ne bajjajjabo bonna bayimirira naawe yensonga lwaki abamu ku ffe tukyali balamu yensonga lwaki baganda baffe abali mu makomera tebannaggwamu maanyi olunaku lwaleero babalakidde kati basala amagezi okubagabatta naye nga tebaswadde olwedde okukuumira abaana babandi abo mu makomera ogw'omusango era twagugulawo dda mu kkooti y'ensi yonna tubabanja tetugenda kukyusa bigambo byaffe basebo ne bannyabo tetugenda kuva ku kigambo ekyasookera ddala kyetwajja nga tubagamba ti ffe twajja ng'omugigi kujjako nakyemalira Museveni ne babbi banne baakozesa abali mu NRM n'abattu n'ababunye ebibiina ebirala byonna byonna era tukyali ku mulamu ogwo era tetugenda kuguvaako era mbasaba mbeere ku mulamu ogwo basebo ne bannyabo omulabe ye Museveni n'ebikolwa bye mbasaba nga mba waggulu tunywerere ku kye tukkiririzaamu ekirooto kyaffe kiyinza okufaanana ng'ekiri wala naye mutunule ebitundu ebibunye Africa nga just ennaku ntono nnyo embeera bwetyo bweri bannayuganda bannakampala bwe batyo banaiza His Excellency Wicked President of Uganda Kyiyitilidde libadde essanyu ly'abaanyi gubadde mukwano gw'amaanyi mwebale nnyo mwenna abaagala His Excellency mwebale nnyo abaagala Kyagulanyi Center mu Robert Bobweni tusiimye nnyo bakama baffe temujjanga okwo tubasaba tutambule mukwano gwamu gutambule mukwano gwamu gutuuke mu buwanguzi tutuuke ku buwanguzi penanga bannayuganda tweyanze.